lire musobola mutyo okujettanira musobola mutya okuba nti mujifuna mu kubanga kyetumanyi nti abantu bangi muli eyo poliisi ebayimiriza ne babuuza oyina third party oba tuyina naye nga gwe tomanya nga mugaso ki gwa third party eyo omupoliisi atamanyi musirikale bono driver ono driver abamu tebagitegeererako ddala bamanyi nti eyo ya buwaze nera bwe tuba tetugiina poliisi ejja kutuyimiriza ku kkubo naye twagala tubabangule tubabuulire nti besides okuba nti omupoliisi agyetaaga gwe ogiganyulamu otya gwe eyagigula eyagenda ku insurance company n'ogigula ekuyamba etya nera eyamba etya oyo omusaabaze gw'oli naye mu mmotoka oba oyo gw'oweese ku booda nera first of all sooka obanyonyole moto third party insurance kyeki kati moto third party insurance eyo gye twogerako yava ku insurance act gye bayita motor vehicle insurance act eya 1989 eyo omwo mweyava okuba nti ejja mu tteeka kati ng'eyo third party eyamba oyo omuntu gw'oba osaabaza singa afuna obuvune ku mubiri gwe emuyamba nti bw'omutwala mu ddwaliro ng'olina third party eyo insurance company evaayo n'esasula bbiiru ey'eddwaliro kati kitegeeza omuntu oku kiba kya mugaso nnyo okwettanira enkola eyo ya moto third party insurance kiba kya mugaso nnyo nera kasita oba nti oli eyo ng'otambuza ekidduka ekidduka mulimu takisi mulimu booda mulimu bbaasi mulimu ne zino emmotoka za buyonjo olina okuba ne third party stick eyo naye ate bw'oba nayo si nti kubanga nga bwe nkugambye nti ya buwaze naye tekoma ku buwaze wokka olina okumanya ekuyamba otya singa oba ofunye akabenje kubanga fenna ova ewaka nga wa pulaani nze nva waka kugenda ku mulimu nja kutuuka bulungi nga teweetegekedde oba accident eyo eyinza okubeerawo kati awo weekuyambira ssebo n'aba pikipiki bagyetaaga n'aba piki ddala aba pikipiki kubanga nga bwe mumanyi bw'ogende mulaga eyo abantu emigulu bagiwanika bali ku bitanda ng'ate accident ezisinga zivudde ku booda nera tuzze wano ddala okwogera n'aba boodabooda nti mulina okugyettanira ate bw'okoona omuntu todduka buddusi omuntu yenna yennama ategedde omugaso gwa third party eno singa oba okoonya omuntu teweeraliikirira nti ate ssente ezimutwala mu ddwaliro ngenda kuzijjawa ate ono gw'empeese naye piki emukubye wansi anuubuse oba afunye injuries zonna ku mubiri gwe n'odduka buddusi kubanga tewali atambula nga yeetegekedde kugamba abamu beetegekera ebizibu naye waliwo ekizibu ekikusukkako kati bwe kiba kikususeeko nga watwala third party teweeraliikirira todduka buddusi naye abasinga badduka buddusi madamu Shibanga gwe market development officer mu IRA mukoze mutya okwongera okupenetratinga mu bantu because kati you may find bodaboda riders most of them kati they don't know anything about moto third party insurance kati kyetukoze tutaddewo program nga zino tujja ku ma TV abantu netubasomesa omugaso naye n'ekirala abantu abo tubatuukirira mu bibiina byo balina ebibiina kati ebibiina bya boodabooda associations ezo nyingiko mu buli kitundu muli district at least muli kati kyetukoze nti tetulinda bulinzi kujja wano ku TV okwogera nabo oba kugenda ku radio naye tugenda netubatuukirira mu bibiina byabwe netubabuulira nti omugaso gwa third party gwe guno ne moto n'okubeera ne insurance eya boodabooda yo nakyo netukibabuulira.
Okay. Goloka tukule chake na maso. Mugana ngagwe. Okay. Nga okozotia. Actually, buzibichi bosi nganye wakati moku inspecting enkola zineza insurance yomu field. Like to sugira kuchifananyi wakati munga inspection izo zigena maso biwa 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 vumbude ne yanziza nze ndi mu inspection team eranga bogambi vunanyizibwa bwafo businga obukulu kulaba betuwa license bagoberera omutindo betuwa license betuwa likoya linzo kukola babikola no kufuna information okuva mu bantu kubanga bobo okola inspection otambula kuba insurance companies ziri all over Uganda kuva ku border kutoka ku border kati bwe tuba tukola inspection tutambula mu bantu nofuna information insurance company zikola zitya mu bitundu ebyo awali branch oba awali head office oba awali ki kati fenga abakola inspection bye tusinze okufuna mu bantu tusanga abantu abamu abatunda insurance nga tebali licensed ate ng'ekyo kye kimu kubiza insurance emabega abantu bangi owulira bakomplaininga nti banguziza insurance nga tebanyinyonnyodde kati ffe nga aba IRA tusuubira nti omuntu atunda insurance nga talina license ayagala kutunda afune ssente so si kutunda omanye akuyigiriza omugaso gwa insurance kye ki era tubalwanyisa nnyo mu field gye tutambulira okukola inspection zaffe okulaba nti akatale kagenda mu omuntu alina license eva mu IRA. Awe nyini ndoza tugenda suka tukole ku nsimbi katulo nnyo mu kikanga 2-3 tukomewo akizudde nti basanze abatunda insurance ezo nga tebalina license wate balina lukusa lubakkiriza kuzitunda naye bo batandika batya loza tebava mu bamu mu bano mu IRA mu insurance regulatory authority bomu bobe kubamu tochi ne balaba nti mu bomu mulimu bannaabo ababayitamu oba ababalyamu olukwe tukomawo